Tubaniriza nnyo mu linnya lya Yesu. We are so glad that we are coming to you with the word. We are so grateful. And all of you who are watching, let me open up with the word of prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the viewers, those who are going to receive this message via TikTok, those who are going to receive this message via YouTube and all the social media platforms. We are so grateful for them all over the world. May you bless them, Lord. May you heal them. May you change their hearts. May this message turn their lives around forever. May it bring in a new season in their lives, that their lives shall never, never be the same again. In Jesus' mighty name I have prayed. Amen. With the main ministry is my wife behind the camera, and we bring you greetings. And we are still on the topic of headship. Very important topic. There is something that I want everyone to know. Ekigambo ky'obusika kintu kikulu nnyo nnyo. Mu nsi muno teri atayagala busika. Mu nsi muno teri atatonderwa obusika. Ky'oba olaba mu family ekintu ekiyitibwa obusika kiyayaanirwa, kyettanirwa, ate kiba kintu kikulu nnyo. Buli waliwo ekigambo kusika, obusika wabeerawo ebyobugagga, ekyo tuyize tukyogera. Wabeerawo ebyobugagga, wabeerawo ebintu ebyomuwendo ebirina okubeera protected. Obusika si just kugabana, naye obusika kwe kuprotectinga ebintu by'oyo abagenze. Mukama yeebazibwe. Kati Bayibuli egamba tuli basika wamu ne Kristo olw'ebintu bya Katonda, ebyobugagga bya Katonda. Kati ekyewuunyisa Mukama waffe bwe yafa ate n'ayita emabega n'azuukira n'akomawo okulondoola obusika bwe engeri gye butambulamu. Abantu abasinga, abantu bwe bafa ne baleka ebyobusika tebadda kulondoola bya busika, era emirundi egisinga ebyobusika bingi bibeera mishandled, bibeera mismanaged, bibbibwa, tebigenda mu mikono mituufu nga nannyini byo bwe yali ayagala. Naye ekyennaku tebabeera na maanyi gadda kulondoola bya busika bwabwe. Tebabeera na maanyi gadda ku nsi kuddamu kudirectinga bya busika byabwe gye birina bikugenda. Naye yeebazibwa Mukama waffe Yesu nti bwe yafa n'atulekera ebyobusika bya kitaawe, ate n'amala n'ayita emabega n'akomawo n'azuukira. Nina amawulire amalungi gy'oli nti Yesu Kristo bwe yamala okufa n'atulekera ebyobusika, ate n'ayita emabega n'akomawo okulondoola ebyobusika eby'abaana be, okumakinga sure nti tebibbibwa, okumakinga sure nti buli omu afuna ebyobusika bwe nga bwe byamuteekerwateekerwa, okumakinga sure nti buli omu asanyukira mu busika bwamulekedde. Mukama yeebazibwe. Kyekyawula Yesu ku basika ku bantu abalala bonna, kyekimufuula ow'enkizo. Njogera naawe awulira emessage eno, enjiri eno. Yesu wa njawulo ku bantu abalala bonna. Mukama yeebazibwe. N'essaawa ya leero mulamu okulondoola obusika n'obugagga bwe. Mukama yeebazibwe. Obugagga buno bwali bungi nnyo, bw'amaanyi nnyo. Ky'ova olaba Yesu teyasigala magombe, alina okulondoola obusika obufune. N'olwaleero luno njagala tugende mu byawandiikibwa, mbereko ekintu ky'onkulaga ebigenda okuwa omukisa. Njagala ogende nange mu Beebbulaniya, Hebrews chapter 1 verse 2. It says, has in these last days spoken unto us by his Son, whom he has appointed heir and the lawful owner of all things, by whom also he made the worlds.
njagala mbereka akantu k'enootinga wano tukaddemu. Whom he has appointed here, whom he has appointed here and lawful owner of all things. Listen, wano bongera ku Yesu nti Jesus was appointed here and lawful owner of all things. Of all things. Wuliriza. Of all things, not some things, but of all things. Jesus is the heir of all things. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu ye musika owa buli kintu kyonna. Buli kintu kyonna, buli kintu ekirungi, buli kintu ekisanyusa ku nsi ne mu ggulu. Mukama waffe Yesu ye musika waakyo. Kitaffe, the Heavenly Father, made him the heir of all things in heaven and earth. That's why the Bible says that at the mention of the name of Jesus, every knee must bow down in heaven, on the earth, and under the earth. Praise the Lord. So, Mukama waffe Yesu ye musika wa buli kintu kyonna. Yafuulibwa omusika wa buli kintu kyonna. Naye erina akagambo keeyongerako n'egamba nti by whom also he made all the worlds. Nti era ku lw'oyo yakola buli kintu kyonna, yakola ensi yonna. Mukama yeebazibwe. Yesu ye musika, naye ate okuyita mu ye Katonda yatonda ensi yonna, eby'obugagga byonna. Mukama yeebazibwe. So, kakati, this is exciting. This is exciting. Jesus is our Lord. We gave him our lives. Gwe okubeera nga mukama wo yenna nnyini bintu byonna si kintu kya kuzanyisa. Kizaamu amaanyi mangi. Kambabuulire, bwe tulokoka tetulokoka kwavuwala. Kino njagala nkutunule maaso nga kikugamba. Bwe tulokoka tetulokoka kwavuwala. Bwe tulokoka tetulokoka kubonaabona. Bwe tulokoka tetulokoka kulaba nnaku. Bwe tulokoka tetulokoka kuyita mu nsi ng'ensi azifu y'abantu balala. Wuliriza, Yesu ayo gwe twogerako yenna nnyini byonna, ye musika wa byonna. Kati ffe tetusobola kulokoka obulamu bwaffe ne tubuwa omusajja omusika wa buli kintu kyonna, gwe n'oŋŋamba nti ogenda kuyita mu nsi eno ng'obonaabona. Nedda. Era njogera naawe ne bw'oba tonnaba kulokoka, njagala nkuzzemu amaanyi, njagala ofune ekifaananyi ekituufu eky'enjiri ne Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe. Omusajja gwe tukkiriza yenna nnyini byonna, ye musika wa byonna. Yasikira buli kimu, buli kirungi kyonna, ebirombe bya zaabu byonna bya Mukama waffe, enzizi z'amafuta zonna za Mukama waffe, buli kya bugagga ekiri ku nsi kya Mukama waffe. Mukama yeebazibwe. Naye ekyewuunyisa, wuliriza, nti obusika bwa Yesu si bwa ku nsi kwokka, ne mu ggulu. Everything. He owns everything. He owns all. In fact, n'abantu bonna Yesu yabasikira. Mukama yeebazibwe. Wuliriza, n'omusamize w'okukyala ewammwe abatiisa ali wansi wa buyinza bwa Yesu. Ekyo walibadde okikubirako ku ngalo. N'omusajja oyo oba mukulembeze athreateninga oba wa LC, Mukama yeebazibwe, oba mufuzi wa ggwanga, musika wa Mukama wa Yesu amulinako obusika. Mukama yeebazibwe. So, njagala nkuwe ekifaananyi ekituufu. I want to paint a right picture of the man called Jesus. This powerful man, this extraordinary being. He is so powerful. He owns everything. Buli kya bugagga. Mukama yeebazibwe. Bayibuli eyogera n'egamba nti effeeza ne zaabu bya Mukama. He owns even all the money. Hallelujah. So, Yesu yasikira buli kimu. Mukama yeebazibwe. Naye nina ekintu ekisinga bw'ate kye njagala nkulaga, kye njagala okuyingizaamu. Ofuniramu wa. Njagala tugende mu John chapter 16 verse 15. Njagala owulirize kino. All that belongs to the Father is mine. Bino ebigambo bya Yesu. Is mine. All that belongs to the Father is mine.
That's why I said the Spirit will reveal from me that and make it known unto you. Wuliriza, kati Yesu alina Bayibuli erina kyeyongeddemu. Yesu agamba nti ebya kitange byonna byonna byange. Kyongera kukkatiriza Abaebbulaniya 1:2 nti ebya kitange byonna byonna byange. Naye ase wansi n'agamba nti naye Omwoyo Omutukuvu ajja kubalaga, ajja kukwata ebyange abibalage abibawe. In other words, wuliriza, kino kiri very interesting nti Yesu alina Omwoyo Omutukuvu, yatuwa Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu atubikkulire obugagga bwa Mukama waffe Yesu. In other words, Jesus does not want his wealth to be unknown to you. Jesus does not want his riches to be unknown. The Holy Spirit is there to reveal all the wealth, all the riches of our Lord Jesus to you as his child, as his son or his daughter. Praise the Lord. That is very interesting. Now we are discovering that not only Jesus is the heir, but this heir wants you to know all his wealth. That's why he sent us the Holy Spirit. Nti Omwoyo Omutukuvu atubikkulire obugagga bwe bwonna. Mukama yebaze, obugagga bwa Yesu bwonna ayagala tubumanye. Ebintu bye yasikira byonna ayagala tubimanye. Wano ku nsi ne mu ggulu. Mukama yeebazibwe. Ekyo bwe tukimala, njagala obeereko ekintu ekirala kye weetegereza. Ate kino ky'amaanyi nnyo. Romans chapter 8 verse 16 eyogera etya. Wuliriza. Egamba nti we are joint heirs with Christ. Kakati ate kino kisingawo. We are joint heirs with Christ. Nti tuli basika wamu ne Kristo. Twatandisa tulaba nti Yesu yasikira ensi, yasikira buli kintu. Mukama yeebazibwe. Yannannyini bintu byonna. Yeeyogeddeko n'agamba nti ebintu bya kitaawe byonna bibye. Ensi yonna ya Yesu. Eggulu lyonna ya Yesu. Bamalayika bonna ba Yesu. Buli kintu kyonna ky'omanyi. Abatukuvu bonna ba Yesu. Mukama yeebazibwe. Ettaka lyonna lya Mukama waffe. Mukama yeebazibwe. Buli kya bugagga kyonna, amaanyi gonna, obuyinza bwonna, amagezi gonna ga Mukama waffe. Mukama yeebazibwe. Kakati n'atandika n'agamba nti buli kimu eky'obugagga kyayagala okimanyeeko okuyita mu Mwoyo Omutukuvu. Olowooza byakomaawo. Wuliriza. Kino ekyawandiikibwa kitusomye Baluumi 8:16 kiyina ekirala kikyongeddemu kigambye nti tuli basika wamu ne Kristo, joint heirs. Now, let me talk to you about that word joint. Buli wawulira ekigambo joint, joint, waliwo kye bayita joint account, joint riches, joint property. Kitegeeza nti ebintu ebyo mubigabana babiri. Joint account, if you open up a joint account, you own it together. If you and your wife open up an account, a joint account, you own it together. You own the money together. In other words, it belongs to both of you. In other words, I cannot take off that account without telling my wife. She cannot take anything off that account without telling me. I have to sign when she's withdrawing. I have to know when she's withdrawing. And in the same way, she has to know when I'm withdrawing. When I'm taking anything from that account, we own it together. If it has $1 million on it, we own that money together. If it has $1 billion on it, we own it together. Praise the Lord. We use it together. Praise the Lord. We use it together. So in the same way, if the Bible says that we are joint heirs with Christ, that means we share together equally his wealth, his riches with him, his power with him, his riches with him. That is very exciting. That's very exciting. So whatever belongs to our Lord Jesus belongs to us. The account of our Lord Jesus, we own it together. You can go on that account and claim your portion. You can go on that account and claim what belongs to you. Praise the Lord. You own it together.
muli basika wamu ne Kristo, tuli basika wamu ne Kristo. Buli Yesu kye yasikira nawe okirinako access. Olina access ku maanyi ge, olina access ku Mwoyo Omutukuvu, olina access ku magezi, olina access ku bugagga bw'ensi. Mukama yeebazibwe. Buli kintu kyonna okirinako, yakikuwako access. So bw'ogenda gy'oli n'osayininga ne Yesu kimukakatako okusayininga, Mukama yeebazibwe, n'otwala ebibyo. Mukama yeebazibwe. Bw'ogenda gy'ali n'osayininga nti njagala ttaka, Mukama yeebazibwe, ne Yesu ng'asayininga, double witness ng'ettaka likuweebwa. Bw'ogenda gy'ali n'osayininga, Mukama yeebazibwe, n'osaba nti njagala kino, nga ne Yesu asayininga nga kikuweebwa. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Eyo privilege bamalayika tebagirina. Tewali kyawandiikibwa kigamba that angels are joint heirs with Christ. No, eyo privilege yaweebwa balokole abakkiriza Yesu. Mukama yeebazibwe. Amannya gaabwe ne gawandiika mu kitabo eky'obulamu, be balina omugabo ogwo. Kyova owulira gw'atannaba kulokoka osubwa nnyo, gw'atannaba kukkiriza Mukama waffe Yesu osubwa nnyo. Mukama yeebazibwe. Gino emiganyulo y'ensonga lwaki Omwoyo Omutukuvu yakintaddeko mbasomesa kye bayita obusika bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Osubwa nnyo. You're missing a lot. Mukama yeebazibwe. Buli kintu ekya Mukama waffe Yesu oli entitled to it. Oli entitled okukikozesa, oli entitled okukinyumirwa nga Mukama waffe Yesu bw'akinyumirwa. Era bw'obisaba, Mukama yeebazibwe, Katonda waffe tabuuza ono anoonya ki. Mukama waffe tabuuza bamalayika oba Yesu oyo nga simumanyi. No, you are known in heaven. You are known in heaven. Nkikubireko mu ngalo ate okisekere. You are known in the kingdom of God. You are joint heir with Christ. Bw'ogenda mu maaso ga Mukama takulaba nga omusabiriza ng'omunkuseere. Tovalaba nze sikkiriza mu ssaala ezo za kinnaddiini. Mukama yeebazibwe. Fe abanaku, Mukama, fe abatalina kantu. Ani yakulimba? Obwo bulimba bwa Sitaani. Oli musika wamu ne Kristo. Mukama tusabire fe aboonoonyi. Kaakano akaseera ak'okufa, no, kano akaseera si kaakufa. Oli musika wamu ne Kristo. Ebyawandiikibwa bye bikyogera. You are joint heir. Kisanyukire. Mukama yeebazibwe. Bw'ogenda mu maaso ga Mukama okusaba, togenda ng'okotesa omutwe. Bw'ogenda mu maaso ga Mukama okusaba, togenda ng'olumuli olukankana. No, you are so precious before God. Mama wange, jjajja oba omukyala oba omusajja ali eyo, Mukama yeebazibwe, njagala weerabe nga Katonda bw'akulaba. Katonda nga bw'alaba Yesu naawe bw'akulaba. Katonda nga bw'alaba mutabani we naawe bw'akulaba. Oli wa kitiibwa, oli wa muwendo mu maaso ge. Kyova olaba Bayibuli egamba nti tujje mu nnamulonde y'ekisa n'obuvumu. Lwaki obuvumu? Kubanga tuli basika wamu ne Kristo. Mukama yeebazibwe. Bwe tugenda mu maaso ga Mukama, wali olabye omwana ng'azze mu maaso g'abazadde be n'obuvumu. Mukama yeebazibwe. N'asaba by'ayagala n'obuvumu. Bwe tulina okugenda mu maaso ga Mukama waffe, kyova olaba Mukama yeebazibwe, bw'otegeera obusika bwo osambirira emizimu, osambirira amagombe, ogenda oggalewo abasamize bo, amasabo gonna ogaggale. Mukama yeebazibwe, gafuuke empty. Anti ebityo binga tebikyakola. Gwe mufuzi, gwe ofuga ekyalo ky'ewammwe. Okababulire, omuntu yenna alina spiritual leadership yafuga abantu. Kyova abantu bonna n'abakola bizinesi balina gye bagendagenda ne babawa obulagalagala basobole okubeera successful. Spiritual world yefuga physical world. Spiritual world yafuga physical world. Mukama yeebazibwe. Kakati gwe omulokole, gwe maama, gwe taata, naawe omuwala, Mukama yeebazibwe, mmwe muli abafuzi, mmwe mufuga. Mukama yeebazibwe. Abasamize baleme kutiisatiisa. Gwe yalokoka. Abasamize Kabaka Ganda mutuula ku mbaata, simanya mutuula ku mpiso. Mukama yeebazibwe. Baleme kutiisa. Mukama yeebazibwe. Gwe oli musika wamu ne Kristo, bw'oyimirira n'ogamba oyo omusamize simwagala waawo, alina okuvaawo. Bw'ogamba oyo lubaale, Mukama yeebazibwe, oyo lubaale
ali mu ssabo eryo alina okuva mukama yeebazibwe bwe busika mukama bwe yatuwa ensonga lwaki nkiruddeko mukama yeebazibwe kakati njagala owuliza ekintu kino waliwo ekyawandiikibwa ekirala nnyongera okubamenyeramenyera obusika waliwo ekyawandiikibwa ekirala kinjagala tulabe waliwo ekyawandiikibwa kiri I think kiri Matayo kigamba nti and Jesus came unto them and Jesus came up and said unto them all authority all power of absolute rule in heaven and on earth has been given unto me. Nti awo Yesu najja gyali n'abagamba nti obuyinza bwonna obw'obufuzi bwonna mu ggulu ne ku nsi bimpeereddwa. Wuliriza, ekigambo absolute rule kitegeeza not subject to any limitation. Absolute rule, not subject to any limitation. In other words, also it means not unrestricted power, not subject to any limitation. Kati Yesu bwe yagamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi yali ategeeza nti sirina limitation yonna. Sirina amaanyi gange tegaliiko kkomo. Mukama yeebazibwe. Kati listen to me. If Jesus has no unlimited power, if Jesus has, unlimited authority, you cannot be limited also because you are joint heir with him. He's not limited in heaven. He's not limited on the earth. Mukama yeebazibwe. Kyova olaba Yesu ne bwe baabeeranga beggalidde abatume Yesu yayitanga mu bisenge nakati akyabiyitamu. Yesu tewali kintu kisobola muziyiza, tewali lusozi lumuziyiza nataluyitamu, tewali kisenge musamize kyasobola kuteekawo Yesu kyatasobola kuyitamu kutuukako. Mukama yeebazibwe. Bwe busika bwe tulina. Kakati njagala mmaliriza n'ekyawandiikibwa kino kikulu nnyo. Bwe mulokola okuwuliriza ekintu kino. Matayo, njagala tulabe Matayo 21, Matthew 21:38. But when the tenants saw the son, they said among themselves, this is the heir. Come, let us kill him and let us seize on his inheritance. Mukama yeebazibwe. Now, njagala owuliriza kino. Mbu waliwo be bayita ba tenants be bantu abapangisa naye ng'ettaka si lyabwe tebalina ownership ku bintu. Mbu bwe baalaba omutamani eyali mutabani wa nannyini ttaka lino ng'azze gye bali, mbu ne bamulengerera wano ne bagamba nti oyo ye musika, mujje tumutte, nti bwe tumala okumutta tutwale obugagga bwe. King James Version ekozesa akagambo and let us seize his property. The word to seize means to suddenly take hold of something forcefully. To suddenly take hold of something forcefully that has not been yours. Okweddiza oba okusajjalaatira mu kintu ekitabadde kikyo. Mukama yeebazibwe. N'okiyingiramu n'okyezza. Kati njagala abantu mwenna muntegeera mu matwa abampuliriza. Mukama yeebazibwe. Mukama yatuwa obusika, atuwadde obusika ne Kristo, naye njagala mumanye nti Sitaani akirinako obujja. Emirundi egisinga abalokole abasinga temumanyi kye muli. You don't know your inheritance. You don't know what God has given you, what belongs to you. And Satan knows so clearly
Satan knows so clearly what has been given to you. That's why if we go back into Genesis, Adam and Eve messed up. You see, Satan came unto them, the Bible says, very craftily, because he knew they had been given authority to own the earth. Jukira Bible yegamba, nti Mukama n'agamba, nti let us make man in our image, and let us give him power and dominion to rule the world and everything in it. That is heirship. Mukama yebazibwe. So nekinyiza nnyo sitaani najja mu magezi mu nnimiro. Mukama yebazibwe. Mu lukujjukujju. Era namaliriza nga abatutteko obusika. Namaliriza nga abatutteko obusika ne bafiirwa ennimiro, ne bafiirwa obugagga, ne bafiirwa ekitiibwa. Mukama yebazibwe. Ne bafiirwa buli kimu. Ne bidda mu mikono gya sitaani. Era Yesu bwe yajja, Sitaani ng'amukema yamugamba, Bayibuli egamba nti n'amulaga obugagga bw'ensi byonna, n'obwakabaka bw'ensi bwonna, n'ekitiibwa kyabwo kyonna. Bwe n'agamba Yesu nti bino byonna by'olaba byampeebwa, nti era mbiwa yonna gwe njagala. The question is, Sitaani ebintu bino ani yabimuwa? Era byamuweebwa bitya? Mukama yeebazibwe. Adamu ne Eva emyaka 4,000 emabega. Bakwata obugagga nga tebategedde Katonda bwe yali abawadde ensi yonna n'obugagga bwayo n'obulungi bwayo n'ekitiibwa kyayo. Mukama yeebazibwe. Ne babiwa Sitaani mu ngeri ya kusaaga. Yajja n'abaturikinga. Mukama yeebazibwe. N'afuulafuula ebigambo, n'afuulafuula ebyawandiikibwa. Mukama yeebazibwe. In such so cheap. Nebagamba kano bw'okalyako mugenda kubeera nammwe bagezi nga Katonda. Neera natuuka n'okubagamba nti Katonda abalinako obujja. Kubanga akimanyi nti bwe munaalya ku kibala kino mugenda kubeera bagezi nga ye. N'abatwistinga mu ngeri etategeerekeka ne bakola ki? Ne babreaking out of the limitations Mukama ze yali abawadde. Jjukira yali abagambye muti mulye ku muti gwa bulamu. Ne balya ku muti ogw'okumanya obulungi bwe. And sin came in and they lost the authority to Satan. Mukama yebazibwe. Just like that. So, njagala mukimanye nti Sitaani is very crafty. He is after your wealth. He is after your inheritance. Kubanga Sitaani akimanyi oli musika, obusika bw'abumanyi, obusika si kintu kya kusaaga. Ebintu byewasikira si bintu bya kusaaga. Amaanyi, obuyinza, omwoyo omutukuvu, eggulu n'ensi, ebyo bintu si bintu bya kusaaga. Kubanga olubereberye ebintu Sitaani bye yali alwanira. Olubereberye ebintu Sitaani bye byamuleeta ku nsi. Bayibuli eyogera n'egamba mu Kubikkulirwa 12 nti zibasanze mu abatuula mu nsi, nti kubanga Sitaani akasukiddwa ku nsi naye azze n'obusungu bungi kubanga amanyi alina obudde butono. So the devil knows he has a limited time, very limited. So he maximizes it. But the sad story is nti mu kanisa, we take things for granted. We take the word of God for granted. We take the power of God for granted. We take the promises of God for granted. Mukama yebazibwe. And the devil is after it. Wewe wiza Sitaani kiki yanoonya ki? So the Bible says nti ne bagamba batenansi bano bakiikirira Sitaani. Ne bagamba nti ono ye musika. Tumukwate, tumutte. Ono nno gwe bateeseza ye tamanyi. Yali tamanyi. Mukama yebazibwe. Yali tamanyi nti bano bamuteeseza. Yali tamanyi nti bano bamupulaningira kumutta nga naawe bw'otakimanyi. Naye yebazibwe Yesu yatugamba nti Sitaani muki? Mubbi, munyazi. The devil came not but to steal, kill and destroy. He is a thief. He came to steal, kill and destroy. Mukama yebazibwe. Ono mubbi, musi, munyazi. Tudiiringa n'omulabe omubbi. Tudiiringa n'omulabe omusi, omutemu. He's a murderer. He's a robber. A robber ye muntu ajja forcefully. Nakujjako ebintu. But ate, the other thing, he's a thief. Omubbi.
ebintu bino Oluganda terubyawula naye Oluzungu lubyawula. A thief ye muntu ajja mu kyama nga totegedde nakujjako ebintu eby'omuwendo. Mukama yeebazibwe. Sitaani ali byonna. So I want to waken you up. Njagala okukuza omwana wa Katonda. Golokokera obusika bwo. Omulabe Mukama yeebazibwe is a serious enemy and is after your life. Kubanga kimanyi oba oyagala oba toyagala oli musika. Ate oba okimanyi oba tokimanyi olina ebyobusika. So tabikwagalamu. Ayagala akutte abitwale. Satan is after your life. Mukama yeebazibwe. Olw'ensonga obwakabaka buno, obugagga buno, obusika buno, oba oyagala oba toyagala ayagala abwezze. Oba okimanyi oba tokimanyi. Mukama yeebazibwe. Kamalize ne kino. Abaana kitabu wabanga alina ebintu bye yabalekera. Oba okimanyi oba tokimanyi obusika obwo bubeerayo. Kakati wabeerayo omuntu omugezigezi nga kimanyi nti waliyo ettaka. Kiki kyakola? Asooka kweliminatinga abaana. Kubanga ye akimanyi nti one time abaana bano bajja kukizuula nti balina obusika, balina ettaka. Kakati okweyambayamba aba alina kuba eliminatinga. Aleme kgenda mu ntalo later on. Mukama yeebazibwe. Ajja bawa obutwa, bajja bakola, bajja kuba babatta omu ku omu. Mukama yeebazibwe. So that bagende bafune ebyobugagga bino nga tewali abakuba ku mukono. Kati gwoba okimanyi oba tokimanyi tekikutaasa. Oba okimanyi oba tokimanyi nti olina ettaka wano mu kibuga. Mukama yeebazibwe. Tekikutaasa. Ono ayagala okweza ettaka lino yaaba akunoonya. Kubanga kimanyi one day, one time ojja kukizuula. Mukama yeebazibwe. Ojja kukizuula, mujja kizuula nga family mumulwanyise. Kakati oba mukimanyi oba temukimanyi yaaba abeeliminatinga. Ne Sitaani bw'atyo bw'ali. Oba okimanyi oba tokimanyi nti olina obusika, he is after you. Kati child of God, it's time you raise up and fight for your inheritance. Your inheritance has an enemy, kyetusembeyo okulaba, who is planning even to kill you because he knows you are the heir. Who is planning to kill you? Who is planning to assassinate you? He is planning to eliminate you. Mukama yeebazibwe. Naye nkuzaamu amaanyi. Sitaani tagenda kweliminatinga, gw'ogenda okumweliminatinga. Sitaani tagenda kujjawo, gw'ogenda okumujjawo. Sitaani tagenda, n'abaana be tebagenda kujjawo, eddoogo terigenda kweliminatinga, gw'ogenda okweliminatinga abalogo. Mukama yeebazibwe. Abalogo b'ekika kyewammwe, abalogo b'oku kyalo kyewammwe, abalogo b'oku kibuga kyewammwe. Mukama yeebazibwe. Tebagenda kweliminatinga, gw'ogenda okubeeliminatinga. Era ngenda kusabira ogenda kusanyukira mu busika bwo. Mukama yeebazibwe. Abalogo abakuloga, abagamba bakuloga oleme kufumbirwa. Okimanyi nti obufumbo busika. Obufumbo kya bugagga. Obufumbo kya bugagga. Okubeera ng'olina omukyala avudde eri Katonda kya bugagga. Okubeera ng'olina omwami avudde eri Katonda kya bugagga. Marriage is an inheritance. Sitaani takyagala. Mukama yeebazibwe. Ngenda kusabira oyingira mu busika bwo. Era katandikire wano. Njagala wanike emikono nkusabire. Father, in the mighty name of Jesus, I'm praying for my brother, for my sister. I'm praying for that gentleman, for that lady. I'm praying for them all over the world. Father, in the name of Jesus, anoint them for their inheritance. Anoint them for their inheritance, for their wealth. Protect them, cover them, give them the wisdom. Father, in the name of Jesus, to walk into their inheritance. Give them the understanding to walk into their inheritance, for them to know that they are not poor, they are not abandoned, they are not left. They have inheritance in heaven and on the earth, and cause them to enjoy their inheritance, even when they're still on the earth. Cause them to enjoy the goodness of the Lord. Cause them to enjoy the blessings of God. Cause them to enjoy, the inheritance that God has for them. In the name of Jesus, I have prayed for them. Amen and amen. We love you so much. Stay blessed. In Jesus' mighty name. Bye-bye.